naye nga bannaye musiibye mutya mugyebaleko mwe bale ku subscribe nga baswiti. Mawulire agafa mu nkuubo simanyi oba bituufu oba si bituufu, era binaabyo bituufu nja kuba nyongero bawa updates. Mbu bataddewo baseti Kabakadama bituufu? Mbu soke mulindo bitwala naye nga bambi omukyalo ono yenna mumanyi tetulina ddoboozi, naye at least tusobola okukozesa ku bu platform bwe tulina obutonotono n'asobola okuba ng'afuna obuyambi. Gwe wenna oyinza obba ng'omumanyi omanyi abeewaabwe, osobola okuyamba n'otuusayo obubaka. Omukyalo oyo bamusanze ku kkubo, tunuulira bw'afaanana, omwana w'omukazi oluusi waleka famire waka, ojja oginoonyeza akawogo n'enoobanga ddala ne transport yennyini yaku bannaaye ennaku erimu Bwakadama. Amaanya gange bampita, twebaze Monica ewaffe nva ntungamu. Bazaddebo? Abazadde bange obaba omuntu amanyikiddwa gwe basobola okutuukirira kubanga kati omuzadde wange bamweta Mugurusi bakamweraho, wendi naye si byangu simanyi kiki, naye noonya buyambi omuntu osobola okunyamba ninda waka simanyi ekyantuukako. Esente nazibawa nibaddamu nibagaana kumpa tiketi, sirina wembeera, embeera mbi nnyo, noono muwala mufunye ku kkubo simanya na kati bwe ngenda kusula. Bannange ono muwala munayuganda munnaffe, mukazi aganye ery'omuwala mumulaba, weyogereko amaanya go maama gwani. Nze bampita Monica, nze byange bugumu, nazigira mu gundi mu kampani. Nze omusajja yandeeta omwani bamweta Umaru, akolera ku gundi ku Equatorio Hotel jakolera, gye yansindika eno mu kampani ya Telescope Manpower Rose Kamir. Kati ebyange byanguma kubanga bwe nakyusa ennyumba ningenda omundala, nayo nibigaana ninvaayo ningenda ku gundi ofiisi. Ofiisi ningamba so mbawe miliyoni 10 nifuna musanvu. Oyo Umara zimani gye yazisindika, bamugamba bagenda kumpa tiketi nde waka. Kuva bwe bafuna esimu ne bagibrokinga, esimu ne bagigaana, ne bagaana kumpa tiketi, ne bansibira mu kayumba emyezi esatu. Kati zino bino bimuraba, nava nafurutuka mu kayumba ningwa wansi kanyina biri. Bino bimuraba, naye bafamire yange wendi naye simanyi bwe nsobola okujja, byonna binsobedde. Omukazi simanyi ekyanjagaza, byonna binsobedde. Simanyi lwaki tebaagala kumpa tiketi yange, tiketi bagigaanira. Famire neyegamba katusindike tiketi, mwema mutaagala kumuwa tiketi, nayo ne bagigaanira. Esimu yona yona ne bagiyuzayuza, ne bagisuura. Kwegamba nti noonya buyambi mu Uganda. Sawudi eva kusoma mawulire ng'egamba panye Bakadama bino bikulu. Sawudi esomye amawulire ng'egamba nti bali mukuteekawo amateeka, baagala kuteekawo tteeka nti nno kullu shagala lazim lebisi nikabu. Nikabu bwe buno obuntu bwe beebika ku maaso, nti nno buli mukozi ali mu Sawudi alina okwambala nikabu. Alina okubanga ayambala nikabu ne wabanga ali waka, mwina okwebikirira buno obuntu obwo. Ne bagamba kullu shagala lazim jowal bas juma, mo lazim kuliyo mutino mu abakozi kati temwina kudda temugenda kudda mba tebagenda kudda mba kiriza kozesa masimu buli kanako, nti amasimu mugenda kozesanga ku Friday nga masimu bakama bamwe be baga baterekera, nga amasimu bagaba ku Friday kubira be wamwe. Sabagambi nti bano bali mu nteekateeka etujjako masimu, bali bagala kuteekawo eryo tteeka era
basekadama namwe si birungi bagenda kubatikka abamu namwe si birungi namwe amawulire gamwe bava gasoma tebasomye ga bakadama bokka abaana abali mu biyumba namwe si birungi bagambye nti nno kullu kadama lijjalo mujudi saudiya juwa saudiya mafi shugul anti mujudi saudiya bat mafi shugul anti kadama mujudi saudiya mafi shugul khalas ebga udant betko yani anti uganda lazima udanti uganda anti mujudi saudiya mafi shugul khalas negambe ekirala nti kullu lijjalo mujudi saudiya mafi kama nga temuyina ikama khalas mayibuga nti ebga udant betko anti mujudi saudiya mafi kama mafi shugul khalas bagambye nti abaana abalenzi abali mu saudi abatayina ikama abatayina mirimu bagala bazzaayo wammwe bagenda bazzaayo bagala kubazzaayo bitabuse. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Ngenda kola video bili, ngenda kola video yeno ngeri mu Luganda, ngenda kola video y'Oluwarabu. Nganzika atiriza ebigambo by'omwami ono bye yayogedde. Nsaba baganda bange bwenta video yange eyo, mujintambulize etuuke ku bantu bano. Mu bantu bonna abaatulwanidde bababa baakoze ekisoboka, abapatani baakoze ekisoboka, naye omusajja ono yayogedde bulungi. Yayogedde bulungi. Ensonga enkulu mu byonna, baganda bange ngenda ku mentioninga wano erinnya. Mmase mmanyi ogenda kumpalalira era mmase mmanyi ojja kunvuma naye nze siri mukazi muvumi era najja kuno ku TikTok nga size kuvuma. Mmase mukwano nze babosi bange aba Omani, babosi bange aba Alini be nali nkolera, babosi bange wano be nkolera fidiyo ezo ze basinga okumpeereza ne bambuuza ono omuwala muna Uganda. Naye ntya n'okwogera nti oli muna Uganda. Mmase mukwano okola content ekitali kibi era ekitali kikyamu. Naye mukwano gwange omulungi naawe weddeko. Essaawa zino tulwanirira abaana abali mu mbeera embi basobole okufuna ku bulamu obulungi. Nabo basobole okukola mu nsi eno nga beegyeyagaliramu naye bakadama abamu mu kisusa. N'okola obusolo ne bulabika. Amabere n'ogateeka wabweru, n'osenyeza mu toyi, n'okwata brush ya toyi n'ogisenyesa, tovudde ku ekyo, video n'ozikola ng'oyambadde empale ezirimu ebituli, no kwegamba, baganda bange, naffe tubeere ng'abantu abakulu, kubanga tuli bazadde, essaawa zino muyinza okuba nga temulina baana, naye ng'osuubira okufuuka maama, osuubira okufuuka omuzadde. Baganda bange mwenna abalina omuze, okupostinga abaana b'Abawalabu, Abawalabu ebintu ebimu bye baayogedde bituufu, naye twabadde tetusobola kudda ku saidi ya abwe nga ffe tusinga okunyigirizibwa. Kitegeeza ffe abaabadde bamanyimu olulimi twabadde tulina kudda ku sayidi y'abaganda baffe abanyigirizibwa naye ng'ebigambo ebisinga bye baayogedde bituufu. Baana mmwe bosi wo bw'abanga takuganye takukwadde lukusa lukuba mwana we kifaananyi lwaki okuba omwana we n'omupostinga? Oli mu nyumba ya mukama wo yambadde akapale akakumiimye, oyambadde akapale kwotayina nawo siza wekutte video gipostinze ku social media, okimanyi bosi wasiba ku social media. Saba olukusa olukukkiriza okukola TikTok kubanga naffe wetuli twamala babuuza okukola TikTok nkola oba sikola. Nze TikTok yange babosi bange be baana mwana wa bosi wange yagiteekamu ne maama we be baagiteekamu nga nzize wano wendi kubanga n'essimu gye nnina be baagingulira ne bateekamu byonna. Kitegeeza be basooka okunfollowinga ku peji yange. Baganda bange nammwe mweddeko. Mubeere ng'abantu abakulu. Ne mukwata ebintu bya bakama mwe ne mubipostinga. N'okwata obunyonyi n'obupostinga. Okutta obuliri obutadde ku social media. Okutta envo zitadde ku social media. Baganda baffe naffe tukola mu biyumba. Naye nga mmwe abeeyambula, abeeyisa obubi, abakunama, abakola mu nyumba za bakama mwe ne mubikira ku buliri bwabwe mu kikendeezi.